The Buzz UG kwetuli The Buzz UG kwetuli nyonyo gwatana ba kusubscribinga soko subscribinge onyigene ukadeka notification awosobola kubanga ufuna updates zonna ekiri okati mukyala wa Pastor Bugingo Susan Makula avuddeyo era naye nayanukula bana Uganda ababaddewo nga bamuvuma ku mutimbagano nga bagamba nti omukazi ono malaya yabba musajja wa munne bingi bana Uganda bibadde boogera ku mukazi ono oluvannyuma lw'omukazi ono ne Pastor Bugingo okutandika okweyagala wabula yali asirise naye kyadaki asobodde okubana avaayo naye nayanukula bana Uganda. Gwatamanyi Susan Makula esawa zino ye mukazi wa Pastor Bugingo nti nga tebana bakweyagala. Pastor Bugingo yali alina omukyala gwe bayita Teddy era gwe yazalamu abaana mwinamu abaana bakulu naye ebintu byasobola kubanga bibatambulira bulungi era ne even up to now entalo zaabwe zikyagenda mu maaso abantu beebuuza kye kyayawukanya Pastor ne mukyala we Teddy. Kuba abantu bagamba nti bano haso bazitandika nga bali babiri ne basobola okubanga bahasolinga byonna bye batuseeko byonna babikola nga bali babiri naye abantu beebuuza ki ekyabatabula. Wabula oluvannyuma lwa Pastor Bugingo okuvaayo na separating ne mukyala we gwe yazalamu abaana yasobola okubanga afuna omukazi omupya gwe bayita Susan Makula gwali naye kati naye abantu bagamba nti ono omukazi muyaaye malaya yetu na bingi bibogere ono omukazi yaba musajja wa munne bingi wabula abadde asirise ebbanga lyonna nga tavangayo kubanukula naye avuddeyo n'atabukira bana Uganda binyo ababadde bagezako okumuvuma ku social media. Susan Makula agamba nti yewuunya bana Uganda bavaayo nga bagamba nti yaba Pastor Bugingo yamubba ku mukazi we kubanga ye agamba nti nga temuna bana kumanya nti beeyagala bano badde bedetinga nga omukwano gwabwe teguli mu public emyaka gibadde 3 nga bedetinga naye nga public tekimanyi nti beeyagala kubagamba nti mwe mubadde mwakabimanya kati nti ffe tweyagala naye tubadde tweyagala bbanga lya myaka 3 nga tekiri mu public kiraga nti twategeregana buli omu amanyi munne era abamu ku bannayuganda abagamba nti bwe muvaayo ne mugamba nti naba Pastor yenga tavangayo oba bwe mba namukidnappinga namuforcinga okunjagala yenga tavangayo mu church nabagamba nti nze namukidnappinga oba namuforcinga okunjagala bwe kiba kyali mu plan ze era agamba nti Pastor Bugingo musajja mukulu yasalawo nga ye era agamba nti Pastor ye yamukwana Pastor ye yamusiima n'amusaba asobole kubanga abeera omwagalwa we ni basobola kubanga bakwatagana kakati agamba yeewuunya bannayuganda okuvaayo nga bagamba nti yabba musajja wa munne nti ekyo ebyo na bannayuganda byeboogera just balina bukakafu era n'ebyo byeboogera nti malaya bingi bye bamwogeddeko agamba nti abantu abasinga omuntu waba atuuse ku success ye oba ng'alina w'atuuse mwe muvaayo ne mutandika kutunula ebyo bye yayitamu bahasu gy'abadde ayitamu nti no mulina okumuwa credit ku ekyo kyatuuseeko ebyo byonna baba yabiyitamu naye kati waali muntu yakyuka byonna byemumwogerera era agamba nti byonna ebyo bannayuganda babyogera olw'ensonga nti balabye nti alina w'atuuse kati life yakyukamuko so agamba nti singa abadde talina kyatuuseeko oba life ye singa yali tekyuse bannayuganda badde tebagenda kuvaayo ku social media batandika okumwogerera nti kino nakiri yeetunda yabba musajja bikibiki bingi naye omukazi abadde akyasirise wabula yavuddeyo naye nasobola kubanga atangaza kwezo ensonga agamba nti ye tafuddeyo kwabo bannayuganda abamwogerera abagamba nti ye ne Pastor nti ye tasaana na kubeera mukyala Pastor bingi bannayuganda byeboogera wabula ye agambye nti bapulaninga essaawa yonna okukikola official ono mukazi Pastor agenda kuba amukuba embeta agenda kuba obufumbo bwabwe bakikola official mu church naye ate mukimanyi bulungi nti ex wa Pastor Bugingo gwe bayita Teddy yali mukazi wa mbeta era tebana bakwawukana official.